Yes, for additive view, Jimbani Dizaka de Kamasi, Mutia Muni Mutiangana Kubasa, subscribing at him in Gene Kade, but Mudega Mugwangi America, Mikwano Jangavasinza, Mugwangi America, University of Chicago, Bagamanti Munivaka, Binokwanga Muji, following Avajita for additive view. Fangoni Forest, first lady, alien Miliki baby. Zajamukuru says about Sebo. You want to watch Kose, says about what you watch for Zenga Wang and a quick financial movie of Wacho. Bwati bwagenze ku social media platforms ze platform ye muna take out Fangoni Forest first lady alien miliki baby anai sabati mulabe duka sesabati mulabe duka ebintu bitambatambula sana ku social media nsonga za alien skin abana bamuli ku social media abamuwana nga stars no bamwefuli do musaje bamuli ko bamukuba majama vundu bamukuba majia mavundu bitambatambula ku social media abaya sabati yabde na gam na Fangoni Forest first lady ye first lady ali ni miniki baby ainengeja editing ze mwe kifwana nyichino nyachi creating amungeri bwechi babita sabati comedian hewani wafu wano mugwanga ya fe Uganda inge tigena masu ku social media songa za agin skill bane Uganda bamwe fulit bane Uganda kizibu ekibaliko baso okuwa ni katini wamani wakusa atinga bubi njini wakwe siza biwa kwe kubida majia mavundu banji bamulumbi alien skill bamulubi bamutwala ganya bamukuba majia mavundu kosa nokumukolachi nokumusalako ebitali bitofu bagamba anti yalia niwo musajja bamuli bize bagamba anti yalia bakuba atabasinga bagamba anti yalia tewaleta bujulizi just mulete proof mukakase nti buno bujulizi wabe kifaananyi kikino wakatambi kakano nga bakulachi bamukwasa omuliri gw'ensimbi bagamba nti yagende wa mwami Museveni n'amukolachi n'amuwa omuliri nti era yalya n'emmotoka gyavuga nti yagigulaku ssente ezo jjukira ffe ffenna ffenna tukimanyi nti abadde ayimba era bujja abadde ayimba ade bamuwa ssente ekyo ffenna tukimanyi kati ssente ezo abaziteekawa kiba kyegeza ssente ezo kyabika kwagula ebyo ebintu bye era kweyategese n'ennyumba ye gyali mu kuzimba etanabakuggwa n'emmotoka yeeyo banagana basinga abaali balooza nti alien skin ajja kusigalamu kimotoka kye kino kifwafa kino kyeyasookeramu kyeyavuga ng'ekyo nedda essaawa eno abadde akola ssente kyandibala ekibinnyo kyamala kyeyalikana bubi nnyo okubanga asigala mu kimotoka kiri ekikadde essente zaakola kati mpitirivu bwaba emmotoka eyo agiyina ngeri agiguza ebiseera bino tekiyinza kubanga kyewuunyisibwa kubanga senta abadde akola ate nga bamubookinga wangi bamubookinga wangi naye gwe lengera amabeere ga Sesa but ga editings lengera gwe ne Banange social media eggwanga Uganda Bannayuganda zimbatya Bannayuganda bazibu esawe no musajja bamuliko bamukuba amajja mavundu waliwo umalukiseka ono we South Africa abaana bagambye ku social media ti umalukiseka live ze zaakola agenda n'agumika wifi ku bizimbe bimu mu bibuga bya South Africa mu kibuga Johannesburg mu motoka ye mwasula nti ekicupa ky'amazzi ekyo kyasibirira mbu data zamugula agenda ku bizimbe binene mu kibuga Johannesburg wa parkinga n'asinziira awo n'alyoka akola live abaana ne baata ne bagamba hai Kiseka baba ayina data kumbe abakuzi free wifi Umaru Kiseka yasinze okubanga alumba alien skin era ng'ono amulumiza nti yalya ate nga bamukwaba bamuwaananga bantu batunonye abasigale ku side ya alien skin nga ni kakati bakyali ku side ye waliwo kabata akyali ku side ye bangi abali ku side ye bane Calvin kanje n'agamba ali ku side ya alien skin ni abasinga bamuvuddemu bamukuba amajja mavundu bamukuba banakibiina kya National Unity Platform basinze okuba nga bakola ki balabula alien skin nga bagamba nti yalya lumbuye yavudde n'agamba nti alien skin yalya era ono alina bamugulira n'ettaka ku luguudo lw'entebe bagenda mutiraka amaka gali kwoleka ku luguudo lw'entebe kumpi n'ennyanja webamugulira ettaka ne Banange Uganda omusajja atandise okumusalako agagambo ag'obulimba
Olesa nga nebubayi nebiyo wewasubiliza anti alien skin ya nizokuwa biyakola chi biyakola. Bonga bu aba national unity platform balaba alien skin taliku saidi yawe chovulaba. Batekateka we mbeira beki ya baga matia inzo kubaya liya baga mba luwachi okole vintu evyo luwachi chili ku social media Kikambwe nyinga to msajja munangi bali mukumbu kuba majima vunu nesi manyi kubaye jukila ye neisaye ya kula yu mnyumira katiba nechibali miyo kutegeira kubaye kufadanga ya kajanga kula yu mnyumira mbeziba nkola ngazi jala yivu mkamera Akati yao, chimba chicha wale miyo kutegira Kati baba NUP Bagala kumusika asika Ni ate ya chaga nyugenda kuchi kuchitewe chawe Aba singa chaba nyizanyo Ni ate nengende koko kusami Owa Mighty Family Ya vudeo nga supporti nga ali Nga ye alikusadia ali eni Era alumbi Umaru chiseka Na amulewa na amugamba chikomi chahora Amugambi umaru chiseka chikomi chokora Okurumba ali eni siki Jukila sami wa national unity platform Watakeza nti alien sibo nati nubamu chai Ili yaba NUP abali kusaidie Kubanga basi nabaga matumine vye bufuzi Umaru chiseka nipanevi batambu zao kubanga balumba alien skin Niti vya chisiru nyo Bia guwako Ugambi Echizi ku social media Biata nseo na kuru waguru Mpaka nakati vye visiwe kunga vitambula Subscribe mpaka na nyo faaditive